Kino katukirowoozeeko olwaleero. Mwesigwa yeewola ebbanja n'azimba ennyumba era n'ayita banne nga bayingira amaka ne wabaawo okusanyuka n'okudigida, naye nga bw'omanya ebyensi ebbanja ne limulemerera. N'aweereza abooluganda kyayitamu n'abaga nti bannange ennyumba bagitwala n'emikwano baali bamugoberera nnyo ne ku Facebook n'emikutu gino egya social media bulungi nga buli muntu amugoberera n'ateekako obubaka, bannange nina kye nayitamu naye neetagayo mikwano gyange nga 50 munkolere ABCD mpite mu kino. Naye agenda okulaba tebamwanukula, n'awandiikayo mikwano gye 205 ku bonna n'ebbanga lye mbadde ntambuliramu buli omu asobola okumpa akakadde kino ne nkiyitamu. N'abawandiikira ng'abaga nti munnange mpita mu kino ne kino naye bw'onsindikira 1 million nkivaamu. Mikwano gye 205 ku abo bonna bonna abantu 10 be baayanukula, 6 nga bamugamba sirina ssente sijja kusobola, 3 ne bamugamba nti waliwo ebinkutte muganda wange. Omu bw'ati ye yamuweereza 1 million gye yali yeetaaga, nagamba muganda wange nkusabira ojja kukiyitamu. N'agendako ne ku Facebook obubaka bwe yali awandiise nga bonna bye bamugamba birala era nga bw'omanya ebibeerawo bye batera okwogera bisijja kuddamu. Mwesigwa yasoberwa era amaka baagatwala. Mu birowoozo ebingi ng'adda ewaka anoonya w'anaateeka famire, aba atambula atambuza bigere, bano abanyazi b'oku kkubo n'amubbako waleti ye ne byonna bye yali akutte. Mwalimu ebipapula ebimu bya looni n'ebirala byali bimutabudde. Omuyaaye n'adduka emisinde n'amugoba. Ebyaddirira siikulwisa eyo, omuyaaye mu kudduka emmotoka yamukuba n'emusesebbula bulere. Mwesigwa olw'okutya naye yadduka kiwalazima n'abula. Poliisi bw'ejja n'eggyawo omulambo ne beetegereza ne bagwa ku waleti omuyaaye gye yalina. Olw'okuba emmotoka omuyaaye yali emutomedde nnyo nga tokyasobola kutegeera ku bonna ani afudde, waleti poliisi gye yakwata mwe yajja ebiwandiiko ebiraga nti Mwesigwa atomeddwa. Era amawulire ne gatambula wonna nti Mwesigwa emmotoka emusaanyizzaawo bulere. Abooluganda ne bakaabamu awo n'emikwano ne gitandika okuŋŋaana, ne wabaawo eyeeyama okukola ku fino, ne wabaawo eyeeyama okukola ku byokulya, ne bakola ebintu bingi ebyekitiibwa. N'egimu ku mikwano ne gireeta obuyambi ne basalawo n'okukungubaga kwekwa nnaku 3 abantu balya banywa. N'abooluganda abamu be yali aweerezaako ku bubaka baatuula ne batandika okutematema nti twetaaga ssente meka zino zonna ne zifunika. Ku mukolo ogw'ekitiibwa ennyo mu kusaba okw'okuwerekera Mwesigwa, Mwesigwa n'alabika nga mulamu. Yajja bonna ne beesansabaga, abalala baguyise muzimu, naye nga bamukoledde okuziika okw'ekitiibwa ne bamubuuza avaawa. Bino bye bigambo bye yayogera nti munjagala era ndabye, naye mwagala omufu okusinga omulamu. Kituwa kyakuyiga ki? Gw'osobola okuyamba nga mulamu kimulage, tomulinda kufa, kubanga oli bw'afa tamanya bw'obadde omwagala. Gw'osobola okukolera ekikye ng'akyali mulamu kati kikole akirabeko era akutegeere. Nkwagaliza obudde obulungi. Zambaali Blast Omukasa geegange.